Eyalya ssente ya Kadaama akiguddeko. Kakati omusajja gw'olaba oyo yalya ssente za Kadaama miliyoni ezisoba mu ssatu n'omusobyo ng'amulimbyerimbye nti agenda mukubira amataffaali bbulooka 1500 bagookye bagatunde Kadaama afunemu amagoba mu miliyoni ssatu ze yamuwa. Kati omusajja oyo bwe baamuwa ssente, omusajja ssente yazirya. Kati nga bw'omanyi nti engeri ya bakadaama munnange bo baagala nnyo ebintu by'okuinvestinga ate beesiga nnyo abantu ekintu ekikyamu. Ssente yo olina gyesigisa ggwe, tolina gyesigisa muntu mulala. Omusajja oyo no yalya ssente za kadaama. Kati nga bw'omanyi nti mukalakaasa yajja, mukalakaasa yazze, yajja kukola byabalema. Kubanga mulimu omuntu asobola okukola ekintu oba n'akuulira ssente nga mu butuufu tosobola kugenda mu maaso ga muntu oyo kumweŋŋanga, kumufeesinga, kumugamba kintu ekyo. Nga batumayo mukalakaasa, nga mukalakaasa agenda akola ki? Ayatulira omusajja oyo. Naye ne mukalakaasa bwe yatuuse eyo, omusajja yabadde kabode nnyo. Omusajja yakubye mukalakaasa n'amuggyako n'omuzindaalo. Omusajja yabadde mukambwe nnyo, naye nga bw'omutunuulira mu maaso alagirirawo nti ddala mufere, ssente z'omwana yazirya. Oba sikiwa nti mukalakaasi ayinza okukutuukako nga mu butuufu tewalya ssente za bakadaama. Bakadaama temwesigisa bantu ssente zammwe. Bagenda baliira ddala ssente nnyingi. Muyigire ku bintu by'abantu abalala bye bayiseemu. Njagala nkutuuseeko akatambi kano okeewulireko olabe n'engeri mukalakaasa gye baamututtemu emisinde n'omuzindaalo gw'alangirako bizinensi ye ne bagusigaza. Naye nkusaba vidiyo eno ogimpere like. Bw'olikinga vidiyo kijjambako okuba nti etambula ku sipiidi eya waggulu n'omuntu omulala n'asobola okuba nti ate alaba vidiyo eno. Eyalya ssente za Kadaama wuuyo. Anange yeffe yeffe tuba tuyingiddewo basitya denja basitya biduduma bujebaleko bassebo tuba tutaba mukalakaasa omulimu gwaffe omukulu gwotuma awantu weyagala tugende ew'omuntu eyakkola ekizibu oba eyakkola ekikolobero ngaoyagala kumwatulira bannange era gwe tuzze okunoonya mufere muyaaye akwata emirimu gy'abantu n'alema okugimaliriza. Mukulu gyewa gyebaleko taata ana kubanja buloka ze 1500 waganda okuzimuwa, bakubira amasimu togakwata, weebulankanya. Lwaki muba mukola ebintu by'ekiyaye ssebo? Eh? Omwoyo akuwa ssente ze omukolere buloka, akuwa buloka 1500 ali eri mukazi oti lwaki mulya ssente z'abakadaama ssebo? Ojja kutya batutumye tukwatulira olunaku olwaleero. Aisha akubanja buloka ze 1500, walya ssente ze, akubira amasimu toyagala kukwata. Bannange ono mukama wamwe mufere, bamubanja obadde mutabasasula simanyi yabulakanya buloka z'omukazi 1500 bamuli bubi. Omuwala mukubira essimu tagikwata. You don't know. Twagala ssente z'omuwala zenonye nonye ssente z'omuwala wano. Omuwala akubanja ssente ze omusasula osasula. Aisha, Aisha akubanja buloka 1500 wamubulankanya ssente zagala kuzimuwa. Ojja kutya lera ssente z'omuwala, lera ssente z'omuwala. Nja kufa naawe omuferafera abantu ogenda koma ogenda koma kufera. Kawambi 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 kiyo ngamba waliwo manja wano eno aliko amanyiira njakuwawa aliko Naye omuzindaalo gwaffe togutwala. Tugende va ku mulabe tugende. Owambye emundu y'omusirikale, owambye emundu y'omusirikale. Gende bajja tukuba amayinja. Gende yono kanyama yasigadde ba mu matako. Kadaama yena yenna mpuliriza gana amagezi nkuwa ga buwa. Nkimanyi sisobola kukutegerera ku ssente yo. Gw'omanyi ssente yo gw'olina okugiwa era gw'omanyi bw'ogisaasaanya. Sikutegerera ku ssente yo. Era bwe mba nga ndi mu kukutegerera nsonyiwa. Naye ate kino nina okukikugamba. Abantu abasinga be mwesigisa ssente zammwe teri muntu ayinza kuzza bwesigwa nga ggwe bw'omuteekamu. Omuntu yenna yenna ne muba nga mukwatagana bulungi mutya, naye bwe kituuka ku ssente ne bw'aba maama wo ne bw'aba wa luganda lwo, nkukakasa nti muba mulina okwawukana olwa ssente. Ajja kukukyawa. Gwe tosobola mukyawa kuba gwe wamuwa. Naye kennyini nnyini ye ajja kufuukamu ate ow'obulabe gy'oli kyokka nga gwe wakwata ssente n'ozimuwa. Kakati kye mbasaba, bw'oba ogera ku makya ne weetobera akasente ko n'okakola, katereke. Ojja kufunamu ekintu eky'okukola ng'ofunye akaseera akatuufu naye ng'okimanyi nti akasente kange nkalina. Ssente gy'okoze bw'ogyeriira teruma. Naye ate ssente gy'omenyekedde omulala bw'agirya eruma. Eruma. Tosobola kuŋŋamba nti ssente oyinza okugitereka n'ogirya ate n'oyagala okwekola ekikyamu oba weeroge. Mm. Naye naye ate omuntu omulala bw'alya ssente yo gwe kennyini nnyini osobola n'okufuna emize egyagala okumukola ekintu. Kakati nno amagezi ge nkuwa, ssente yo nga bw'ogikoze gitereke. Gwe kennyini nnyini nnyini ojja kufuna ky'ogikolamu. Abantu abafere bangi. Abantu abasinga babalimba nga bagenda kubayingiza mu bizinensi. Sirina bizinensi gye ngenda kunokolayo. Naye anti mulimu bi bizinensi bizinensi babagamba okwegattako nti oteekayo osevinga naffe mbu omwaka we guggwako tujja kuleeramu amagoba ga 10,000,000 ga 20,000,000 naawe n'okwata omusaala gwo gw'omenyekedde gw'otobedde. Nga bw'omanyi embeera Abawalabu gye babayisaamu n'okwata ssente yo n'ogiwa abantu abo. Ssente yonna yonna enyuma okupulaninga nga ggwe ogyepulaningira. Ne bw'okeera ku makya n'oggulawo bizinensi n'egaana naye nga ggwe kennyininyini ggwe ogyeteereddewo, amagezi gabadde gago, amaanyi gabadde gago, bizinensi eyo ne bw'egwa. Naye tokeera ku makya n'okwata ssente yo n'ogisindikira muntu. Tokeera ku makya n'ogamba nti agundi ah, kamwesigise ssente zange azinterekere mpaka bwe ndidda. Bagenda kubabba era bakyababba. Vidiyo bwe ziti tukyaziraba kuba eriyo abantu abatawulira ate eriyo abantu abalimbibwa. So kati obuvidiyo nga bunene tukyabulaba. Okitegeera ekintu ekyo so kye mbasaba mubeere bantu bagezi kuba kyemmanyi muli bantu bakulu. Mulina abaana. Abaana bammwe tebalidde na ku ssente yammwe gye mutobedde abantu balabe bagiyegaliramu kubanga mulina ekisa kingi. Ssente yammwe ejja kubazaala emize ejja kukufuula omutemu ky'otayagala kubeera. Kwata ssente yo gikole gyeterekere either gyeriire naye ng'okimanyi nti gwe okoze ki gw'ogiridde. Okitegedde ekintu ekyo so mukalakaasa ye ekyamutuuseeko baamututte entyagi mukalakaasa naye mukalakaasa yazze mukalakaasa yabajjiridde. Bw'oba olina omuntu gw'otya mukalakaasa waali okumukutuukirako n'amukulabisiza n'amwatulira olwo bamuyita n'amwatulira nga talina ky'atidde oba omutuma wa musamize oba omutuma waani yonna yonna ye mukalakaazi akola ki atuukayo so byebyo ebiri eyo munnange ku sayidi eyo naye nga mwebale kuba nti ate mutugoberera mutufudde ennamba emu e, mutufudde ennamba emu gonna maanyi gammwe mbeebaza nnyo mwebale nnyo.